Luganda, Luganda, Luganda. Luganda. Kwatandika ekisinde kya people power okugatta abantu bonna bonna abayayanira enkyukakyuka okuva mu bibiina eby'enjawulo okuva mu mawanga ag'enjawulo n'okuva mu bikula eby'enjawulo naye era nga bwe muwadde mulaba bannaffe nga batuyeeya ate nga batuyeeya mu butuufu nga bagamba tugenda mu bigezo ebyokulonda naye tetulina senta ndi musanyufu obategeeza nti olwaleero tulina senta senta eyo bagita ekisinde kyaffe ekya people power kigendagenda mu maaso nga gwe mulama ogutugatta ffenna oba alliance oba coalition era twatandika dda tukyagenda mu maaso era tujagenda mu maaso okwatagana ne bannaffe bangi abatwegaseeko mugende guno newankubadde nga babibiina byanjawulo ate n'abalala bajja kutwegatako nga bakigenda maaso baganda bange walibaddewo okweveera kw'amaanyi naddala mbavubuka nga tebettanira nnyo nsonga za kulonda lwaki ng'ebifo bino ebyabavubuka ebiseera ebisinga gavumenti teyagala nabyogerako teyagala babuusa nti wali okulonda okwo newesanga ng'ebifo bino bijuziddwamu ba RDC ba DISO ba PISO n'abalala abakozi ba gavumenti naye nga bino ebifo byammwe abavubuka kale nno twagala okubawendula mwenyigire mu kulonda kuno nga mwesimbawo obanga mwenyigira mu kulonda mubuuse abantu mbakula amaaso bamanye nti bindi kuno byabwe ate kuno okulonda nsaba bannange tukukozese nga springboard ate tukwali mu kulonda okulala mugamba mubufunze 2021 mission yatandise dda the election has already begun njagala nobajjukiza bannange nti tekigenda kubeera kyangu bagenda batiisatiisa bagenda bakuba emiggo bagenda basiba era n'abamu ku bannaffe batandise dda okubatta era abamu ku ffe bajja batta naye njagala bakakasa nti tugenda kuwangula kubanga amateeka gali ku ludda lwaffe tugenda kuwangula kubanga bannayuganda bali ku ludda lwaffe naye okusinga kwa byonna tugenda kuwangula kubanga katonda ali ku ludda lwaffe njagala okumaliriza nga mbategeeza nti ffe twagobye ne ssekugoba kuno yenna era nammwe mbakunga mugobe kyebayita scientific election tewali kintu kyebayita scientific election
Nate malira atufuga nabo abamulya mungalo kino bakitandikawo ngechiwani ekyo kugezaako okutwawula ku bantu batya nnyo okubaka bwe tuwa abantu ensonga lwaki mbagala tugene mu kulonda nga tewali campaign tetwabagambirawo nga tetubekwegeredde nti tewali bintu bya scientific tujagenda maaso n'okutuuka ku bantu era namwe mbakunga mutuuke ku bantu mubeebuuzeeko singa twalina okugoberera bino ebintu bandikoze tebatugamba okukola minisita w'ebyobulamu yennyini Betty Ruth Acheng mwamulabye ng'akubalaale mwamulabye ng'akola procession kitegeeza nti talina kyatugamba kati ne baminisita abalala bonna mwabalabye ate n'omukulu atufuga atukulisa obumbula bwe yavuddeyo yamwanye buwanye sebe Mr. Museveni naffe tukulinze otuwane olw'okutuuka ku bantu kubanga nga bwe kitalina buzibu maama korona okutuuka mu bantu era tekirina buzibu tata korona njagala kumaliriza nga mbasaba nti bwe mugenda mu kulonda kuno mukozese kukwatagana okuzimba emirandira oba structures gyonna gye muli kuba kuno okulonda si enkomerero wabula ate kutandika butandisi kitegeeza nti mission 2021 etandise ate egenda mu maaso njagala okusaamu ekitiibwa abakulembeze baffe ab'ekiwayi ky'abavubuka Honorable Francis Zaake webale nnyo okutuwa amaanyi your wounds and your pain embolden me more. You humble me when you say I inspire you because you know you inspire me. So, njagala okwebaza mwenna abakulembeze, Honorable Zaake, Comrade Natabi, Comrade Angela Namirembe, Comrade Sasi Mavini, Comrade Butch, Comrade Strike Machine. Kindly stand up. A strike machine, oi. That gentleman. So with that, ladies and gentlemen, I want to salute all of you and I want to charge all of us because in Badejo Gera Luganda. Yagala mwe noba samwe chiwa. Era we are no longer charging. Tugende tukole ku baba na Uganda batunulide nnyo bannange. Bana Uganda batutaddemu nnyo essuubi. Bana Uganda batutaddemu nnyo obwesige. Ate nga kino tusobola okituukiriza kuba amaanyi gonna tugalina tuli bavubuka. Tewali nsonga yonna yonna etulemesa kutuukiriza kye twagala kutuukiriza. Kubanga ekiseera kye kino obudde bwe buno ate era abantu ye ffe. Mwebale nnyo, mwebalire ddala olwa Katonda esiya. People power. Zaake. Oscar Wilde.